n'akakola miliyoni 2,26,100 mu za dola ziringa dola 593.11 mu live za TikTok mu weeks 3 zokka eza Apple. Ngenda kuba nkulaga obujulizi. Soka onyige ka plus sign yako ofollowinge TikTok account yaffe. Osavinge video eno mudoyinza okujetaaga. Ate era onyige ogisharingire omuntu yenna ayinza okujetaaga. Bw'omala ngenda kola video endala nga nkulaga strategies z'osobola okukozesa okukola sente mu live za TikTok paka ku miliyoni 5 buli mwezi. Gwe kola kimu following account tusigale wamu bwe naba ntaddeyo video ojja kuba ogiraba. Weero ngenda kuba nkunyonyola. Obadde okimanyi nti buli wogenda live ku TikTok ne bakuwa ebirabo oba ze tuyita gifts. Oluvannyuma lwa live eyo okuggwa gifts ezo zigenda mu kibayita TikTok balance wo era zibeera sente. Naye gwe atalina PayPal tolina ngeri gy'oyinza kugyayo sente ezo. Mu mwezi gwa April nga bwe ngenda okulaga nti buli TikTok bw'ekusindikira sente bakusindikira gye bayita email notification. Natandika okufuna sente mu mwezi gwa April nga April 7 bwe nafuna $93.81. April nga 9 TikTok nensindikira $3.50. April nga 10 nenfuna $8.93. April nga 14 $10.02. Then April nga 19 $15.19. April nga 2 $3.33. Then April actually olwaleero April nga 24 $99.03 nenfuna payment endala ya $4.24. Ewamu wonna ziri around $5.93 mweze Uganda miliyoni nga 2,26,000 ze sente zinakakola mu TikTok. Nkubulidde wali ne nkugamba nti ngenda kukola video endala nga nkulaga strategies z'osobola okukozesa okukola sente mu live za TikTok paka ku miliyoni 5 kubanga nze nkola wakati wa miliyoni 3 consistently miliyoni 3 ku miliyoni 5 buli mwezi nga ngenda bugenzi live. Ate era ngenda kulaga strategies z'osobola okukozesa kubanga tekiri nti obungi bw'abantu b'olina ze sente z'okola mu live. Osobola osanga oli ng'agenze live ng'alinako abantu 2,000 naye nga tekuli wadde ayasindisa akamuli akamu. Ne weesanga oli ng'alina abantu 2 oba 3 naye nga sente oba gifts ze yakafuna ziri equivalent to some good millions. Naye ate ng'oli alina abantu abangi ku live tazikola. It is about strategies. Ekirala okutandika okukola sente mu live za TikTok bino bye weetaaga okumanya. Okusooka kwa byonna oteeka okuba ng'olina abantu 1,000 betuyita 1K followers. Oteeka okuba nga olina emyaka 16. Woweza emyaka 16 osobola okugenda live naye ate toweebwa birabo. Naye okutandika okuweebwa ebirabo n'okugenda live oteeka okuba nga olina emyaka 18 y'enjawulo. Nti obeera n'emyaka 18 ogenda live ne bakuwa n'ebirabo. 16 ogenda live naye tebakuwa birabo. Kanootinge okukola sente mu live za TikTok tekiri ku bantu bameka b'olina ku live yo. Osobola okugenda ku live nga kuliko abantu 10 n'ofuna sente okusinga omuntu ali ku live nga kuliko abantu 1,000 oba 2,000. Kati kikutiisa kutandika kugenda live ate ng'ogenda kolayo sente. Era ntwala omukisa guno okutegeeza nti tucreatinga PayPal accounts eri ba TikTok bonna bagenda live. Twesanze nti bannayuganda banaffe bangi bagenda live oyina aba ku live naye nga tamanyi nti ayinamu ne sente mu TikTok. Oyina kuladda video wano ekulaga okebera otya sente mu TikTok balance wo. Kati gwazirinayo nga tomanyi sente ezo zijjeeyo otya tusobola okuzikugirayo. Naawe amanyi nti nzijjayo bwenti naye nga tolina PayPal account kubanga sente tuzijjayo nga tukozesa PayPal oba Payoneer. Still tusobola okusetingira a PayPal account noba ng'osobola okugyayo sente ezo. Tugisetingira organizations ezaagala okureceiving donations okuva mu bazungu. Ekitwawula nti tusetingira ddala PayPal account eno ng'eri mmanya ga organization nti omuntu yenna aba asindika sente amanya ekitongole ky'aba asindikira. Tugisetingira bannayuganda abazanya game. Twesanze nti bannayuganda bangi bazanya game wano mu Uganda balina ne sites ze baliko
balina tasks ze bacompletinga naye at the end of the day tebasobola kujjayo sente zaabwe kubanga babasaba PayPal. Tugisettingira ba affiliate marketers, personal ne businesses for personal purposes and business purposes. Era tuofaringa ne PayPal withdrawal services. Tujjayo sente oba tujjirayo omuntu alina sente mu PayPal account ye nga tasobola kuzijjayo. Tutandikira ku $3 paka ku $10,000 ejja $. Gwe wena atwetaaze yita buyisi ku namba yaffe ya WhatsApp 0707 688 655. Kano kayisaawo nga kalangu. Gwe wena ali interested okutandika okukola sente ku TikTok ng'okozesa gye bayita international TikTok account eno ekusobozesa okubanga ofuna sente mu videos zo. Kikuyamba ky'okufuna video egenda mu views miliyoni 10, miliyoni 1, mutwalo 1000 nenga tosobola kukola mu sente. Obadde okimanyi singa ofuna gye bayita international TikTok account osobola okutandika okola sente ku buli video esooka eddakiika emu ng'egoyinga viral. Gwali interested yita buyisi ku namba yaffe ya WhatsApp 0707 688 655 tusobola okuba nga tujja kufunira. Gwali interested in PayPal services zaffe still osobola otukubirako. Weebale kuba mulabi mulungi. Tuweerabira okuba nga ofollowinga account yaffe ya TikTok.